Kulika yu mkumu na mwako tuchage na maso programu iti wa enkizo tulikuwa kufu, sheikh yeah. Ogambie tugulamu okusoma tusomye nao nite tuli organized echi soka na chechukuru abazadda abasira mbaga yafu abasingo bonji tusomye tigati tu enambe emara na yaba singa bagayafu tugezezako na yaba singa bachari bachi mbaga yafu tebagala kuwele labana Neva sindika abana masomero te bas okusasula school fees tebagala bagala kuwebwa buwebwa tebagala kwekolerera kalicha yobelele yatukwata okugatta ko nga kikulu nnyo asindika omwana masomero nabanga amusuddeyo buki obusuzi tafayo kumulondola kulaba asomatia Echo kituleete obuzibu. Twogerako n'abasomesa abazadde titafiirayo ddala tikangende ndaba omwana ono asoma atya. Ekirala kituleetedde obuzibu n'omwana by'asoma. Oluusi omuzadde tabimanya. Agenda kutuula senior 4. Agenda kukola ki? Ali ku 6 agenda kukola ki? Ebyo naye tebikola ki? Temukwatako. Ekirala kituleetedde obuzibu okweyawula. Basiraamu tweyawudde nnyo bantu ne basoberwa. N'olaba nga tulimu ebitongole biyite biki? Ebiwayi bingi nnyo. Ebyo bireetera abantu obutakola ki? Okuzaabuzibwa. N'atamanya na mutuufu ki? Yaani. Kati okweyawula okwo kutuleetedde obuzibu. Ekirala nga kituleetedde obuzibu abasiraamu obukulembeze tebufuddeeyo. Songa omukulembeze yandikoze ekisinga okuba ekyaki? Eky'omugaso. Wano we tutuuse mu 2000 nagendera okusomeseza ku biraali ng'abasoma abazze nga basoma mu masomero ga luzungu be basinga obungi. Mulimu Shobatu Lugha ye yabangamu abaana ki? Abangi. Naye ate ekimu ku kiwa amawulire ag'essanyu kati Shoba kumpi eyagala kuvaawo abantu bajja nga balina bimeka? 2 bamaze 7 ey'Oluwarabu 7 eyaki? Ey'Oluzungu. Ekyo kikulu nnyo era kiwa essanyu. Naye abaana abo ne mutaba ataliwo follow up amaze okusoma anasoma ki bw'aba amaliriza afunye diguri tumupulaningidde tutya ngaffe abasiraamu ebyo byonna tebikola ki naabulira awo naye nga kanzireyo kemabega katonda edda twali bubi mwana eyo mu 50 myaka egyo twali ki bubi Bobi nyo. Hele sumere liya soka kusumisa Sheikh Badru, mgenza al-Hajj Badru kapunguru. Ganti Allah yarhamu. Allah makhfir la warhamu. Askulu fil jato. Psa jo yali muzira. Mabazira bobu sidam. Ate chimuko vitendo vye yali tayagala kulimba. Kole oyinzo kole bila wabiyo nani inga tayagala kulimba. Waman shabaha abahu famadhala makati ntegede. Tayagala kumza. Alila. Kati naateka we somiru. Awali dem. Kiri asoka. Ngatena ya musomi. Achaso mabunda. Wanji. Wallahi l'adhim. Kati ya unafeta ndiko kufuna yuko somiru. Nenga bali baga funadaya. Bali baga lakutuko mida mabega. Neimpa haba silamu wa magesha. Gano mubufunze. Abaana baabwe babateeke mu masomero agasomesa ebintu ebibiri. Ekyokubiri bafeeyo okubaleeta mu budde. Ekyokusatu bafeeyo okusasula school fees mu budde. Ekyokuna baleme mulimu gutika basomesa nti busomesa yalina okusomesa omwana wo ate yalina n'okumuyigiriza empisa n'okumugunjula naki. Kubanga abazadde tebafaayo abaana ebabeera awaka empisa ze bakolanga si za buntu bulamu ate si za ddiini. Ekyo kyenna kye gwe mulanga kwenkubira abazadde b'obusiraamu
ekirala olimugatte buli musiraamu yenna avunaanyizibwa bwe okugatta obusiraamu al jamaatu rahma wal furqat adhab sahaha wal albani shehu gumulimu gwamawali si gwaba wali gwabuli musiraamu masuliyat kulli muslim buli kiwayi kiriko museka akikulembera akitwala era buli seka agira ati ngaafuna ekiwayi kyenti ffe tuli bano ate teri akola kiwayi n'atafuna naye mwe mulimbuzi babajja babatwala gye mugenda mwena kusoma Allah kyayagala asika abantu fo mulimu gwaffe kubategeeza Allah kyayagala mwe namwe mulina ki eno irimu mulina nabo bayina amagezi Allah laisa bidhi haddain nolwekyo abasiraamu tufube nnyo we tutuuse si wabi tufunye mubuli tujiita tutya buli takhasusu yerwa specialization tujiinamu abakugu tubeekwateko tubakozese bulungi batuwabule naffe tukole ki tubawabule tubawe ekitiibwa tubeeyambise okulongoosa eddiini yaffe n'ensi yaffe awamu n'ekyo tubeere nga tuteekawo okubatunuulira ti ku kyalo gundi tuyinayo ono ku kyalo gundi tuyinayo ono obusiraamu bujja kuba nga bwesiima binisbati lilwaqf bwe tugenda ku ki tetuli organized tetuli akutubulamu naye nga insha allah ebyo ekibimalawo basiraamu kugenda mu maaso nakusoma diini yaabwe kugitegeera nakusoma byansi kubitegeera nabasiraamu kutandika kukola ebyo bijja kuba nti bikola kiki bikendeera mpolampola waqfu eno nkulu nnyo nga bwe twagiraba etunuulira obulamu etunuulira eddiini etunuulira empisa nam ekulaakulanya obusiraamu ekuuma obulamu bw'abantu kyova olaba nti Jaber yategeeza n'agamba nti tewali n'omu wabasahaba bannabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga alina obusobozi yayina obugagga wabula yalekanga waqfu yabanga oko nekyaleka kati ekibuuzo ekinene nnyo ekibuuzo ekikulu ennyo eri buli musiraamu atulaba bwolesa eki bwolesa eki nze kasi mbawandiikidde ebitabo walillahi alhamdu sebo sebe wandikidde bitabo alhamdulillah ahadu almuassisin nze omu kubatandikawo al akademiyatu islamiya islamic academy kangulumira mujaga yo ayogera manya basiraamu bwanguwa essomero nali nditandise nyinze ku muzikiti era lyatambula ebbanga kati simanyi bwe liyimiridde nadda mu kibuga ati obudde bukola ki tarbiya nyinze tarbiya alhamdulillah twalitandika n'abasajja bakulu beereere naye abusinga bali mu ttaka omu ya Haji Juma Semakula gwe mbagambye allahu yarhamuhu omulala Haji Abdurahmani Serunyonyi yajinyize kavule naye allah yarhamuhu Haji Juma Lugonvu abo bwe twatandika ne tusima enkondo wahakata kati waqfu buli eyina obusobozi mu baswaba bannabbi Muhammad yalekanga waqfu naye ekibuuzo ekyebuzibwa gwe musiraamu omugaggo oleseewo ki waqfu twalaba kigambo kya Muadhi gasa abafuna ki n'abalamu ne tulaba ayega nti lan tanalu abafu be baliwa yagireka abalamu be bajiganyirwamu lan tanalu albirra kale ibn kathir lan tanalu aljannata temugenda kufuna jjana tewali kwebuzaabuza tojja gifuna hatta tunfiqu ayu harfu ghaya okutuusa nga muwaddeyo mimma tuhibbun ebimu ku ebyo byemukolaki teyagamba tuhibbun kiba kitegeeza nti byonna tukoleki kwata mu byoyagala naye mu byoyagala jjamu ebyo mu maaliyo ogirekewoyo twali tusoma wasiya at least kola wasiya thuluthu wa thuluthu kasiire kimu ekyokusatu okiteeke mu busiraamu daawe etambule
emizikiti gizimbibwe amalwaliro gazimbibwe nayikonto zisimibwe wahakadha kati tuina wakfu wakfu muntu gwe tuita wakifa wadde wakfu ye wakif awadde wakfu ekisooka atekeddwa okubanga ja izo tasarruf ngebikolwa bye bikkirizibwa mu busiraamu waliwo abantu ng'oli byakola obusiraamu tebibikkiriza era tebibitwala naye bwaba atunze okutunda kwe tetukutwala atya kati omulalu singa atunda omwana omuto omuddu oyo laisa bija izi tasarruf kugambanokubanga obwongo bwe independent muntu mukulu ategeera ayawula wakati w'ekirungi naki n'ekikyamu waba mwana omuto oyo n'agamba nti eritaka ndiwadde obusiraamu nedda mwana omuto muntu agudde eddalu ate nga mulembe guno Allahu akbar tulabye almajaninu akthar mulembe guno tulina obuzibu kiva kuki ebizibu oba biyigi oba ki obuntu omulaba nga tasarufaati ze zonna awaka mu kkubo ku mulimu gyakola byonna byakola akola bikola bya majinuuni sijja kivuulula oba bwe nakivuula bajja ba sheekhe abadde ki abantu bonna beetaaga kutwala kebera ki abalabi bajja kulowooza nti twade tunyumyamu byaffe sheekhe agamba mulalu majinuuni ye mulalu abantu bonna beetaaga kutwala kukebera mitwe ebitabika balabe Allah akbar abali ebibaga nti naawe nange bwe kiba kikose kyetaagisa nolwekyo obuzibu bungi nnyo mu nsi eno obeera n'abaana abaka naye ng'olaba yarabbi obeera n'abakyala tabu bo nabo bakulaba byokola nabo bakulabanga kataala nolwekyo Allahu akbar wakufukakana min duaa enabiyi sallallahu alaihi wasallam al isti'adha min al junun nabi yasabanga nnyo Allah mutaase eddalu naye edduwa eyo baba wali mugisomesa abantu wahakadha muntu n'ofuna sente naku bbiri nga tozirabako ate n'osabiriza ate n'odda mu kwewola nga wabadde nazo mpitirivu bweziti n'ozifuna n'otandika ozima nsanga akola ki okuyita ku joga n'otandika mwe mujoga bujozi ate nengabayazo si yene yammwe kwa aa bazigaba bati kati eyo si jonoono n'ogulira malaaya ennyumba ya miliyoni asatu ng'owuwo tumugulirangayo wadde omukyalo weka yadde maama wadde maama Allahu akbar sheikhe ogambye omuntu atali mu sensezi ze ntuufu ng'omutwe tegusalawo bulungi ta wakufuye kwe atakkirizibwa kuwa wakufu la tawaayo okujja baligun hurrun rashid omuntu nga mukulu mwana waboobwe nga ate mutegeefu ebikolwa bye yakkirizibwa wakufu omulabi wa salaamu tv omulungi twongera okujjukiza tuli ku wakufu tukyogedde emirundi mingi wakufu kitegeeza ekintu ekiweebwayo kiyambe abantu naawe ofunemu empeera ng'omaze okuva mu dduniya sheikh atulaze ani wakufu ye ekkirizibwa muntu mukulu byakola abitegeera ate nga muki hur mwana waboobwe tukyalina abaddu abaddu saawa eno tebaliiwo ani ayinza okukobera ng'omuddu saawa eno gwe twandiwadde kukumyawo buddu mu gundi ezimu bebali mumakomera omuntu ali mukomera tasalawo tanasala awandiika Allahu akbar kabira ngambye fi baadi al ahwal mumbeera ezimu si zonna katuwumulemu tova ku salaamu tv programu ekyagenda mu maaso katunye ku lwendo lw'amazzi tukomewo